Mr. Kadamu TV ngulamuziza. Kyebaleko Mr. Kadamu TV. Kwebaleko tuweereza. Kakati Mr. Kadamu TV njogera ku oyo omuwala agambye mbu ayoza ebinankani by'abantu abakulu mbu bapama mu mbali. Balange Mr. Kadamu TV nze kangubuulire bano abantu simanyi oba bakula batya. Nange eno waneene ewange wengola naye omwana wa myaka 13. Simanyi oba wa myaka meka naye bo bennyini bagamba 13 oluusi 11 oluusi 12 simanyi. Naye nze mutwala nga myaka 13. Naye oyo omwana era naye bw'atyo bw'akola. Ogezaako n'oyomba nze n'ebiseera ebimu mbisuulanga mu kasaasiro. Naye omwana watuuka mu zino ensonga zaffe ez'abakyala bannange owulira nga wetamiddwa. Nze lumu natabuka ne ngamba maama we ku luno sigenda kubyoza. Maama we n'akwatibwa ensonyi n'aŋŋamba bisuuleyo. Kati omwana mwennyini we namugamba nze ngooye. Omwana afuka ku buliri buli kimu akikola. Omwana ne mugamba njoza omusulo ogwo okupama mu mbala opama ate na bino bw'otuuse mu nsonga ate nazo ndandika okuzoza ne mugamba ngooye. Ne ngamba omwana ku luno akirinzirayo ku ofiisi kubanga ngooye sigenda kukola ebyo ebintu byonna. Omwana kye yakola n'agamba maama we kubanga nali nange ndayidde banzizeeyo ku ofiisi kubanga nali nkooye okwoza bino ebintu by'abaana abakulu. Bano abantu simanyi oba baakula batya oba babakuza batya. Kati bwe nayogera ku by'okunzaayo ku ofiisi omwana bwe yatandika nga wabanga agenze mu nsonga ze ng'akola ki nga ye mwennyini yeeyerezera ebintu bye waba tabyozeza nga mbisuulayo. Kati oyo omuwala wa magezi keemuwa atandike ng'okubisuula wanaabisuula tebagenda munyiga we bamunyiga abagambe nze ngooyo okwoza ebintu byaki ebintu byammwe ebikyafu ngooyo okubyoza. Awo bagenda akyusaamu oluusi bo bennyini bagenda kubyeyolezera naye yeekyangaala attabukire ddala bijja atereera.